For starters, over the press conference, yeah, man. How does it feel when you say I feel like it's the right time. How does it feel when you write no imba nga mukoze press conference abayimbi abatali omba bili basatu bana bazene bakubirira watale bakuwane ku senteka? I think I have a lot of friends abayimbi alembagala nyo nange ngo muntu sibana ko uze baba giyamba wagi kwanga nespice bana yagoze neza abandeo abantu bange bangi kinsaba mubadde oyo mwagala nnyo angumiza nnyo basi byangu sebo ngoli ku lunaku lumu n'omutegesi owagabyo w'amaanyi abitex angumiza naye nzikiriza nti allah kyabatuwadde kiba kyekyo tusege era zonna kinaba kinaba kyekyo kyaffe kyanaatugerekera bantu be tunaafuna bajabbabeebo jasi sagala babule nti Shoprite emabega wa Shoprite wano wetamu. So, do you feel appreciated Bangalore Mazem industry? Because I'm Bava in Evagamba, industry. So, Benga Mudra, do you feel appreciated? No, I feel underrated at the time. Then, in those and Chiba Church. I think Chiba Church. Mungu ya kupeka wabaku appreciating, you know, I don't know. Asinga. That's respect you two have about Singapore. So Bango sing it in Yango Singapore, my other singer Kuimba, don't think of God, don't think that she said that you money could do. Sometimes when you are a mega poor and you got no gun, but you and they can have a movie. So, Ochari Kundi, Mova, Sawazi, you are approaching another man, jump and carry me, but
kazinze yereza njya kuwa yo kaimba yeah I'm now yenga bango byo manya bango bebiriimba so atuba the press conference still nova yo talent just sport is nova gamba bajeba abakubemu so tambugete to see the kifananye kiliyo talent wise talent is so much just fans zintone nyo talent is so much in different aspects of arts from leadership arts singing crafting vale saga kogera binji talent is so much naibambi shaka letu naba wa mutu emu kamera ya wo mutu ngege ya liyawa angalide kwa mugeto so procedure ya yandi badeti ya kubana bageto wano because aba singa baba isamu amasu it's okay carry yourself right abantu waime kujajinga tobimbira abantu biliyerebya eh bwebyagala abantu waime kujajinga waliwe mbera zafuze batagala zimanyeta abantu abamutabachi basaga abantu abamutaba kuliye jitwa kulira naba kuliye abamutaba bimanya so carry yourself right utigale ngokula chokula nga usabane mungu kubaye namba emu ona kulumwakuta asinga siyasinga ze sinza basinga bana olabe nga bayimba mu bansinga bangi naye munange nze Allah ampadde omukisa okuba nga nsoo postinga ne bajja nga ate bagenyi bange kitegeera okendoza tukowola abantu enaku zomwezi ebifo byetugenda okugenda mu biri naye ekifo kino solid grounds obaoliawo obaolimu kibuzaabuza omuntu zoe grounds eri wano Shoprite ogiraba kojeto olawo otunudda wano Shoprite ogimalako kikati ewali ekisawe kya KCC woyambukira abamanyi omupiira Philip Omondi stadium opposite wali ki zoe wekasotuka Shoprite Orange which cricket over eri wali ere wagenda obeera munnaffe weyongerako mumaaso n'okyama wokyama wo Shoprite n'ogimalako kodako kyama kyogenda gyogiraba ate tugenda tekawo n'ababalaga ekiri bagenda bera biga pensa bambi mbegaide mbasaba muyingirewo mubungi ngenda bashe yakabi ngenda kuyambibwako ate nga ne mungu mulino basaba muyingirewo munjagazepo zimbalage ne mukyala wange agenda kwambalagwa gauni kono mutugatte zebaseka abana abokale bayinza obutajjawo naye oluvao tebatugenderawo ogenda kola mbaga kono azigenda osooka ntegee ngenda sooka nika kati omukyala muleze tujenga tujja muzikumba